Tusanyuse nnyo okubalaba abantu baffe mwenna abali abatulaba n'abatuwuliriza mwebale kutwagala. Amanya gange nze Mark Kasiri okuva mu Christ National Foundation. Tuli ku platform yaffe eno kwe tuyima okubeera nga twogera nammwe era nga tugabana ebigambo ebirungi eby'Obwakatonda. Okusinga ennyo tutunuulidde nnyo baganda baffe, basajja bannaffe awamu ne baganda baffe bonna mu ngeri ez'enjawulo n'emikwano gyaffe naye nga watondebwa ng'oli kitonde kisajja. Pulogulaamu eno tuwaayo nnyo omutima gwaffe okulabika nga tukutuusaako ekyo kye tuwulira nga ddala olina ky'oyitamu, olina kye weetaaga. Tulina ekigambo kino ekinene ekirina omutwe gwe mulaba awo ekitegeeza nti okutambula ne Mukama, okutambula ne Katonda, walking with God. Kigambo kino kwe twasimba omutwe ne tunyweza era wakati wano tulina ddala mikwano gyange, baganda bange, mbaagala nnyo tugabanya ebigambo bingi nnyo mu pulogulaamu eno. Nja kusaba batubuuzeeko oba bababuuzeeko nammwe balamuse linnya lya Mukama waffe Yesu. Mangu nnyo tugende mu kintu kino kye twagala okukwata ku lunaku olwaleero. Sibo abantu balamuseeko. Bandayi tubaagala nnyo mwenna, balamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amanya n'eddoboozi nze Robert Mubiru. Tusanyuse nnyo kulibasa. Amen. Ali ate Justin? Ali bulungi. Bulungi? Amiina. Yes. Justin tukutumidde nnyo weebale tukuumira abaana baffe. Omukulu muyange. Abatuwuliriza n'abatulaba balamuseeko. Balamusizza nnyo bannyaabo ne bassebo. Abatuwuliriza naddala abaami era kantwala omukisa guno okuyozaayoza mwami Busuulwa olw'okuba nti yafunye omuntu mu nnyumba ye ayeyongeddeko ku kisibo kya Kristo. Ssebo yogayoga era twongera okwebaza omukyala Winnie nti Mukama kulika nnyo, Mukama akuwe nnyo omukisa. Era abasajja abalala abali eyo abaana ba Mukama ate ebirabo okuva eri Katonda, so twebaza Katonda. Era nnyongera kantwala omukisa guno okulamusa era n'okuweereza obubaka obw'omukwano eri mukyala wange omulungi Lilian Kaija. Mukama akuwe nnyo omukisa n'abaana bange bonna. Mwattu ateeka nnyumidde nnyako Agnes nkulamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Webale tukuumira abaana baffe ne famire yaffe, nabira nnyo maama. Naye nga tuli wakati awo mbadde ngamba nti omulanga gwa mwami Busuulwa okubiriza abaami n'obagaa nti abange temwebaka. Mulabire ku mukulu Busuulwa omulimu agutambuzizza. Kituufu. Okay, mbadde mpisa buyitizi neeyo naye twebaza Katonda olw'obulungi bwe olw'ekisa kye. Nga tetunnaba kusaba mbadde nsaba muganda wange ali ku channel eno ya Luzungu atutuusa abantu bano bategeere kiki kye tuliko we tutudde. Mbaaniriza nnyo. Thank you everyone who's watching and seated somewhere, probably in your living room or in your car watching us. Once again, we come before you right here from Christ Our Show Foundation Church platform. As you know, this is our mains program, a program that basically deals with main issues and things that have to do with men, especially in the body of our Lord Jesus Christ. We love you so much. If you happen to be somewhere there, call someone, you notify someone, you can send a message to someone to attend the same. Bless you. Amen. Amen. Tumukubireko mungalo sejjono. Manyi nti COVID tabayisizza bubi nnyo, mwebale kwekuuma. Naye kaseera kano njagala tudduke mangu tubeeko ebigambo bye tubeera nga tugabana wakati mu kuwaanyisa emboozi eno gye tulimu. Luli twalina omutwe nga twogera ku biki ebitulemesa mu lugendo luno olw'okutambula. Biki ebitulemesa era twalaba ebigambo bingi nnyo abasajja bano bye bagabana naffe ebimu. Mwattunga ebimu byewuunyisa kubanga omukulu Muyanja olunaku olumu yatugamba ku olwo olunaku nti kyali kimwetaagisa okutuula wansi akakkane. Owulira ebigambo ebyo atuule wansi akakkane awulirize ebimusomesebwa ate n'oluvannyuma addemu atandike bupya olugendo. Obulokozi lugendo, okutandika bwe tukkiriza Yesu Kristo okukkiriza kirala ate n'okutambula ne Kristo nakyo kirala. Kyetaaga obuvumu, kyetaaga amaanyi, kyetaaga okutegeera ne gwe wakkiriza ate era n'okumanya nti takuleka.
bigambo ebyo birabika ng'ebitono naye ng'abasajja ndowooza tubitegedde birimu omuzinzi omunene. Njogera omuzinzi ntegeeza obuzito bw'ekintu. Abamu bagamba nti olulimi tukozesa luba luzito nnyo. N'olw'ensonga eyo njagala akaseera kano kennyini twalaba ku bigambo mwemuyanja bwe watuleka mulundi guli nga omusumba akugambye ebigambo nti kakkana tuulako wansi ogenze kusaba obenga oweebwa obulye Mukama kyagamba Mukama akugamba kola ki kakkana tuulako wansi. Era watuleka awo nga tulina twesunga okuwulira mazima byagenda bitya tubuulire kubanga abasinga abatulaba beesunga okumanya kiki ekyaddirira. Amina. Kasooke twewombeeke tusabe. Mukama tukwebaza olw'akaseera kano k'otuwadde puroguramu eno ey'abasajja. Tusaba Mukama ebigambo byonna bye tugenda okugabanako wano bibeeko omusajja gwe bikyusa obulamu, bibeeko omusajja gwe byeyongerayo, bibeeko omusajja gwe bikuŋŋaanya okudda gy'oli. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo tusabye. Musumba, akaseera ako wali we nakoma waali nti nali ŋŋambiddwa ebigambo ebitaali byangu bye nali sisuubira nga bw'okyogedde. Kuba nzijukira ebiseera ebyo ekkanisa gye nali nkuŋŋaanirako yabeeranga abagiyitanga Heavenly Altar Church. Yali kyejja actually etandike yakatandika nga omuweereza eyaliwo ebiseera ebyo yali mutume nga tannafuuka na musumba, yali nga Aida Nakasujja Nsereko ne omwami w'Ensereko. Bamanyi. So ngenda okutandika okubeera nga tutandika okutambula nabo, Mukama ayogera nabo era ayogera na Nakasujja. Yangamba ebigambo biri naye ekyali kyantwalayo nali ngenze nga nyina omulimu gwe nali njagala mu gavumenti mpangule. Kansooke nkusale ogenda y'olwo ng'omaze okulokoka ng'olwedde nali mulokole era ndi mulokole. Genda mu maaso. Kakati ekintwalayo ngenze nsabe Katonda ampe obuwanguzi mulimu gwe nali ebiseera ebyo nvuganya mu gavumenti. Omulimu ogwo gwali mu kitongole ekimu ekya gavumenti eky'ebyenguudo. Kwegamba baziyita tenda contract. Nga gwali gwa kusupplyinga bigoma. Ebigoma omuntu omwayinza obutakitegeera. Ebigoma bye bintu bino bye baaliira ne biyita emikutu ebitwala amazzi biyita wakati awo ne bitwala amazzi okusussa ekkubo. Era gwali munene nnyo, gwali gwa milioni nga 8. Mbadde mmanyi nti gwa ssente ntono. Gwali gwa ssente nyingi. So nga ngenda maaso ga Mukama ampa birala. Akugamba atya wansi byo. Kama agamba omuweereza we nti ebibyo byonna ngenda bikuba. Bagamba abo. Ebibyo byonna ngenda bikuba mbijjeko kubanga byazimbibwa ku musingi ogutali gwange. Katonda ayogera n'omuweereza we. Amugamba akugambe nti ebintu byonna by'olina bigenda kukubibwa kubanga wabizimba ku musingi ogutali gugwe. Nti naye waanaamaliriza akaseera nga kayiseewo akawanvu akaseera akatono anaddamu n'abizimba buto. Manyi ebigambo ebimu byangu okuwulira naye kubamu ekifaananyi nga ogenze olina biidi baziyita biidi ya milioni 8 ogenze okusaba Mukama ayogedde ebigambo ebifaanana bwe biti. Kyali kizibu nnyo. So wakiŋŋamba ne mbeera nga natya nnyo nendaba nga oba nti oba alinganga alimba mu birowoozo byange wekyayita ng'era ndaba nga kiri opposite. Alina n'obutaagaliza. Oba alina n'obutaagaliza oba alaba bubi. Ate mmanyi nammwe byali batuuseeko.
kakati ng'ogyeko ekyo nga bakugamba essaawa ez'okusaba zaabeeranga lwaggulo ezo ku makya ne mu ttuntu oba onfuna ne wabeerawo ez'olweggulo zikeeseza ddala ku makya ebiseera ebyo kakati nga twebaka nnyo kati ogenza okusaba otutta kaneeti otaddewo omufalisogo owumuddemu olw'eggula essaawa nga 2 omala otogolokoke okole ki osabe kati ebiseera ebisinga twebakanga bwebasi kati yajjanga n'atugjayo naki namaanyi muve mugolokoke mugende musabe wano temwajja kukola ki kwebaka kati ebyo nakyo nenjukira buli ekigambo kye yaŋŋambye ate nendaba n'engeri gy'aŋŋamba gyampisaamu ŋŋamba nentambula nzira wange waka kirabika ebyono bye yaŋŋambye byaleka byabadde bibye Musumba omukulu ono mbadde njagala asooka kulekaawo onyonnyola abatuwuliriza abalala ba Evans ebigambo bino alyoka abyongereko kubanga ate naawe ojja kwongerako. Okay. Thank you so much, Pastor. This is Joel's narrative. He's talking about his life. Remember the other time he told us about himself a lot, and he was living a very lacking life. He was in need, he was in lack, he was in debts, yet he had a company. And so he chose to go to church to pray, to seek the Lord about it. But when he went there, a time came when the pastor told him that he should, that the pastor was telling him, she spoke prophetically concerning his life and said, your company was built on a wrong foundation. And this is what the Lord is saying. He's going to strike it, he's going to shatter it until he will leave nothing with you. But after a short while, the Lord will build you up. And the kind of company that he's going to build will be built on his foundation. But when Joel heard those things, he was really discouraged. And he probably thought that this woman is envious, or she's just speaking out of her mind. And so he chose to go back home and to leave the church. Because at church, the lady was saying to them, if you came here to pray. They used to go to church and pray at night, in the mid hours of the day, and in the morning and in the evening. So when Joel looked at the whole thing, he said, this is not God. So he went back home. Ebigambo ebyo nga bwe tubiwulidde. Manyi Musumba omukulu ono agenda kwongerako. Naye awo tutuuse ndaba omulimu gw'obusumba nga gukaluba. Bukaluba gutya? Katonda akuwadde obubaka. Buzze eri omuntu naawe gw'omanyi. Aleese ekigambo kino nga ky'amaanyi ayagala kusabirwa. Kati nga waliwo awo wakati awo okubeera nga owulira Katonda ky'ayogera ky'oba oyisaawo, oba okubaako engeri gy'oyogera eri omuntu oyo. Ndowooza ng'omuweereza wa Mukama awantu awo wanene, era nkakasa nti abatowuliriza eyo si basajja nti basajja kyokka, naye ate ng'abamu baweereza ba Katonda. Abamu basumba, bano bishopu n'abantu abalala. Njagala Musumba otandikira erudda awo. Ekimu ku bintu ebyewuunyisa Katonda, kisooka kya byonna Katonda wa bujja. Katonda wa bujja. Era ekimu ku bintu bye yeesigaliza munda mu ye, ayagala atufuule. Ye y'aba atuzimba. Ayagala kole ki? Atufuule. Gwe bw'oyogera okufuula ate Yakinnyonnyola. Twayogera luli ne tugamba nti yajja eri Ibrayimu. N'amugamba nti va mu nsi yannyo. Va mu nju ya kitaawo. Genda mu nsi gye ndikulaga. Ndikola ki? Ndikuwa okuba obusikaabu. N'amugamba ndikufuula eggwanga eddene. N'amugamba nti erinnya lyo ndifuula ery'amaanyi. Oli ayagala, ntera nnyo okozesa ekigambo kino nti tenda y'okutupulaningira yiye. Kiddemu ekigambo kyakala. Tenda ey'okupulaningira abaana b'abantu. Tenda ey'okupulaningira abasajja bali mu kkanisa. Yiye. Si yaffe.
si buvunaanyizibwa bwaffe. Kakati ensonga lwaki ayita mukyalo oyo ayogera ku Joel amugamba njagala kufuula. Kubanga abantu bangi nnyo abayimirira at the end of the day n'agamba bino byonna byendi Katonda yansanga mbiri. Awo Katonda afuna ekitiibwa. Temuli kitiibwa. Kati Katonda kyakola akusanga nga okugeza Ibrahim. Tolowooza nti Ibrahim yali bubi nnyo. Ate yali yali alina wasula, yali alina baganda be, yali in fact Bible ega nti yavayo n'ebisibo n'ebikiri n'abantu be naye Katonda laba wamujjamu kuba mwaka faananyi amujja mu twagamba luli nti yali mukulya katugambe yali mukulu ate akuwa obukulu akuwaki akuwa kulya bwe bagamba abantu katugambe chairman yakuba mu stamp LC1 kutumidde batunze kibanja aliyako percentage yekana 10% yakonamu waliwo okulya naye Katonda amusanga mu mbeere yamugamba vaawo amuzzayo ku ki 0. Awo nno Abraham atandika okukulaakulana aleme egamba tigaali maanyi gange. Ekyo nno kiri typical in the church. Era I believe I'm looking at so many people nga bali disappointed nga bakalokoka. Najja ndi mugagga. Waliwo sooboosa naze nze nga sinalokoka nalina ssente zange. Tobalabanga kaabo. Era kugamba kino muno ulyanga anakuwadde naye yeerabira nti Katonda yajja mukolako atamufuule. Naye Musumba waliwo ekintu ekiri erudda. Okimanyi nti ebintu ebimu katugambe nga zino ensigo kasooli bw'omulekaawo waali tasobola ate kwekubisaamu. Tasobola. Gwa kasooli gusimbiddwa eddaawo. Tekusobola. Naye bw'omala okugunuula n'ogutwala eri n'oguteekerateekera n'ogukaza ate n'oguteekerawo ennimiro empya gufuuka genda maaso. Kakati ndaba obulamu bwa Mbuyanja aize eri Mukama waffe Yesu. Azze n'amaanyi n'essanyu. Ayina pulaani ye, programu ye. Mukama. Kano kalya, kano tekalya, kano kakwasa, kano tekakwasa. Alaba kumpi. N'emmotoka nali nina. N'emmotoka wali oyina. N'emmotoka alina. Naye ebyo Katonda si byalaba. Alaba busika. Bwe yakuteekerateekera ng'eggulu n'ensi tebinnabaawo. Damwe ekigambo ekyo kinyweze eri abasajja abatuwuliriza. Eri abasajja abatuwuliriza. Katonda ntuddamu nga bwetwayogera oli. Katonda yakuteekerateekera obusika. Musumba nzikiriza nsomeko ekyawandiikibwa. Nga tonnasoma. Olina ebigambo by'oleeta eby'amaanyi. Ku lundi guli ayogera. N'ogamba nti bw'obanga nga toli mweteefuteefu kugonda tosaba tomala biseera genda maaso. Kakati mbadde nga basebo ne basebo kubanga twogera eri basebo buli musajja yenna ne bannyaba batuwuliriza olina obusika. Kakati b'Efeso essuula esooka egamba ekigambo kino olunyiriri olw'ekkumi n'emu olwetuuseeko Abefeso. Kati Muyanja azze wano ayina byayagala naye tamanyi nti ekyo kyayagala temuli. Efeso sura meka? Essuula esooka onyirwa 11. Essuula esooka onyirwa 11. Okalabya akantu ako? Ngenda kukalaba. Njira nkasoma mu Lunyanyimbe. Egamba in him we were also chosen, having been predestined according to the plan of him who works out everything in conformity with the purpose of his will. Ako nga tonna kagendako. Kankuwa kalala wano. Kali mu Lunyiriri soma mu Luganda soma mu Luganda. Kansome. Tuli mu Befeso atulaba essuula emu onyirwa 11. Sirwero. Kale mujjukire ngedda mmwe Befeso essuula esooka chapter 1 ogenze mu Yakubiri essuula esooka. Kigambo kirungi ddala. Olunyirwa 13. Olunyirwa 11. Essuula emu Befeso olunyirwa 11. Mwoyo naffe mwe twafuukira obusika.
kakati ey'Oluganda egambye mwoyo mwe twafuukira obusika kati ey'Oluzungu egamba in him also we have also obtained nti mwoyo ffenna mwe twafunira an inheritance obusika genda mu maaso genda mu maaso ku lunyirwe lumu olwo mwoyo naffe mwenna mwe twafunira obusika katuswali bwe tutyo bwe twayawulibwa edda having been predestined mu kumalirira kw'oyo akoza byonna according to the plan of him nga bw'ayagala mu kuteesa kwe who works out everything in conformity with the purpose of his will. Kakati bino bigambo omanyi kati mwe muli basumbi buli ekigambo ekiri wano osobola okukikolako semina okumala emyezi 3 nga Mukama nkikubiku inheritance obusika ekirala predestined okuteesa kwe ekirala according to the plan of him okusinziira ku pulaani ye ekirala kigambye nti who works out everything akola ebintu byonna nga bw'ayagala okusinziira ku kuteesa kwe okusinziira ku bigendererwa by'okwagala kwe ebyo ebigambo bizitowa kakati onaze agenze eri kusoya agenze tamanyi nti Katonda yakola mu ye akola ebintu byonna okusinziira ku bigendererwa by'okwagala kwe asobola omuyingiza mu busika bwe so si ono okwagala ebibi Katonda abiyingiremu Katonda ayagala muyingiza mu busika bwe era mu pulaani eyo agambye mu pulaani eyo mulimu okubeerako wano n'osaba tuula wansi kakkana wuliza ekigambo kyange leka gondako omaye muvuuko yali wamampaati nnyo agambye kakugondako wulirizaako olaba pulaani eyo kakati abantu abalokola basinga buzajja omu yagamba nti abantu abamu Katonda yali akyabakolako mu ggulu ne baddukayo ne bamasukayo kyova olaba omu abamu nga ettama liri wano eddala liri wano Katonda yali amuzzaako ettama eddala n'agira nze sisobola kulinda ako kwali kusaala Katonda kyakola kyonna kivaayo kaakati omukulu amugambye amuteekateeka ye amasuka ayagala okuva mu sefuli yadduka adduka kaakati kyekyo kyembadde gamba kubanga mbadde ombuuza nti nandiyogedde ki ku kintu kitowero kyayitamu ekintu kikino abassebo abatuwuliriza Katonda ayina ebirowoozo ebirungi ayina obusika bwo naye ate ayina okukukolako Musumba sebo ebigambo ebyo byonna binene yamba abatuwuliriza mu Luzungu tukyalina obudde waliyo obudde manyi obudde bwa wano buddukanye butono obakyusiza ebigambo ebyo nzirire mu yanja ono kale okay okay ladies and gentlemen there is something here that we are discovering about God. Joel was saying that when he went to the other church and because he had several things as his plans and he had them laid on the table and he wanted God to prosper him, God to bless him with a certain thing that he wanted. And when he told this to the pastor didn't answer right away, but somehow in a dream, she had a dream. And in this dream, the Lord was showing that Joel's company was going to be shattered. But after being shattered, the Lord was going to pick him up. In other words, the Lord was saying to him that your company had been built on a wrong foundation. But now I'm going to deal with you. I'm going to do something in you. And I will build your company on the right foundation. And I will bless you. And bless you indeed. But Joel didn't want to be there. What happened? He left. And when he left, little did he know that God was working something in his life. And so Pastor Kassia was asking, why is it that sometimes God comes out and speaks to us things that we don't want to hear? For instance, I'm going to do this for you, but your line, or you wanted to do, rather you wanted to do something else. And we're answering that from the book of Ephesians chapter 1 from verse 11, which says that God has chosen us. In him we are chosen and we have obtained an inheritance, being predestined according to the plan of him who works out everything in conformity to the purpose of his will. We are saying God has an inheritance for you. And this inheritance is not a knee-jerk reaction. It's not something that is coming out as if God wasn't prepared for it. God has always been having a plan for you. He has prepared for you before the foundations of the world. So your inheritance is as real as you are. But you need to tarry in his presence.
Because as you tarry in his presence, he works on you. The Bible says that he works out everything in conformity to the purpose of his will. This is what Job had missed then. Actually, there's part of that question that you missed. It's about assuming you were that very pastor who has got that message. I mean, just imagine you are that very pastor. Yes. How would you deliver this message to someone? And some people, that's where they fear. They tend to fear. They dodge and do some other things perfectly as God has said. But I've realized one thing in ministry. The Bible said that the fear of man is a snare. And if you fear to deliver what God has given you, then you're doing a disservice to that person that has received the message. And actually, you're not a good steward of what God has given you. And in the end, you are accountable. Yeah. So, whatever the Lord says that you should deliver to someone, do it. Okay, abatuliriza twagala kwebaza Katonda omusumba abadde alungamu ebigambo ebyo naddiramu bali bannaffe ab'oluzungu. Njagala mukulu Muyanja atwongereko ekitundu ekyo. Akatundu ako akasigadde manyira tajja kumaliza. Ebigambo bye bingi, mulimu obujulizi obulamu, obukulu, naye ekigambo kikino mukulu Muyanja. Ovaze okuwulira nogandi kati musumba akugambye byonna. Osibye taddata mu Luganda batugiyita. Okutta abantu bwe wazija nabo. Oyabulidde ekkanisa. Katundu ako tubeeko kyo tugamba. Of course, mu kaseera ako nakwata ebintu bya nebize waka. Obuli omalidde. Nabizaayo. Nabiteeka mu motoka n'envuga n'engenda. Ekyamazima nasigala kale nzija ku kanisa naye nga era njjawo oluwunguko. Enjawo oluwunguko. Nga bw'osekerera n'abasaba. Sikubasekerera naye nerowoozanga nti bye nnina okukola bye bingi. Bye nnina okukola bye bingi ate nze ontadde wano nsabe ng'erinnya bizinesi zifa, nnina okulabirira abaana, nnina okubasomesa, nnina okulabirira amaka gange n'ebirala byonna ebinkwatako ng'omusajja. Oba onfuna. So neneefuula nti ndi bize nnyo ku lwange etali Katonda. So naye ebigambo byonna omukyalo no bye yali yaŋŋambye mu kaseera ako saabirabamu. Nalabanga obugundi naye netenda gye nali njagala saagifuna era yamaliriza bagiwadde muntu mulala. Kyanyiga nnyo. Ekirala namaliriza kwegamba ebintu bingi nnyo bigenda ne bikubwa. Ne office we company yange yali etuula Emmengo ne bamanja n'ensasula ze nesasula n'envaayo. Ekigambo kya Mukama bwe kyali. Buli kimu kyonna ne kiggwaawo. N'emmotoka gye nali nnina nayo saamanya mayitire, ne bupoloti bwonna bwe nali nagula bwonna saamanya mayitire gye bwalaga, ne buli kamu konna nikabeera nga tekafa, nikabeera nga kaafa nga siina yadde 11 lwensobola kubeera, lwensobola nakuliisa waka. Bigenda mu byonna kimu ku kimu ng'otu. Kimu ku kimu nga ndaba. Kati naawe waliwo ekintu ekinene. Tuyinza butakitunuulira ne tukimalayo. Naye waliwo Zabbuli 7:3. Zabbuli 7:3 eyo bw'oba ogisomye. Ebitundu ebisooka biga nti Katonda wa kisanyi eri Isirayiri. Nti we nalaba omubi ng'alina obuyinza bungi nnyo. Nga ebintu bye byakola bitambula n'ebirala bingi. Nkakasa mu kiseera ekyo Muyanja. Olina abantu bali batunuuliranga. Nga bo bakulaakulana ku sipiidi. Kakati n'ekizibu kyali bwe kiti. Era ekirala ekiri mufa abasajja. Omusajja yenna waba abadde alinako ssente. Tayagala kuva mu kifaananyi ekyo. Kyabadde alimu. Era ekyo kyekimu ku byantawaanya ennyo. Kuba nayagala okusigala okulaga nti nkyali wali waggulu naye ng'era ze nali neerimba nzekka. Oba onfuna. Naye embeera gye nayitamu yali nzibu nnyo kubanga nalina amabanja nga gakwata miliyoni nga 45. By then nga nina kusingira ddala gaali ga bantu sekinnoomu nga amalala ga Bamanerenda. Bamanerenda ne banzigulako emisango
nentoba noono nentoba nooli era ebisinga property zange wezasinga okugendera ng'oli amanja miliyoni 5 oli amanja miliyoni 6 oli amanja sente wezityo byonna ne bantwala mu kooti nevaayo bwentyo nembeera mu kukola ki kati nno bw'oyogera ebyo kati eyogera mugundi kinene naye ekyatuuka ku muyanja bw'ayogera mu sente nnyingi naye ate waliyo nene abala bali wansi wali abanja 2 wali abanja 10 wali abanja 7 wali abanja mmeka ngira ne wozigatta naye era sequence bw'ogenda ogitunulamu nga naawe olugendo lwe lumu twagala tuwuziko budde mutono nnyo so nga mpuuzika kubanga bingi nnyo tujja okwongera okwogerako naye mu kaseera ako kyenjagala okwogera nti byonna ng'omuweereza wa Katonda we yali abiwadde obunabbi we byabeera ku bulamu bwange ate senga osanga nasigala n'ali biyiseemu nga nina essuubi mu nze nenema nakufuna kirowoozo kyakwetta nakyo kyajja kubanga embeera yatuuka nga landlord akubanja abaana bakaaba tewalina kyakulya twegamba oli awo tokyalina nabyo oyambala engoye zonna zewalina ezakabi zonna ozambadde zifuukidde ddala oluziina notandika kubeera awo ng'otambula bigere kutambula kuva Ndejje mpaka Kampala n'okavuga ate n'okazaayo buli akulaba alowooza ogenda kumpi naye nga yongerayo so embeera yali nzibu nnyo oyogedde ekigambo ekyo mbadde nkyanoonyonyino oba nalaba oluvannyuma lugamba nti okunakuwala kw'omutuukirivu kuleeta obulokozi oba okunakuwala kw'obwakatonda kuleeta obulokozi Bakolinso essula 7 onye luli 10 tikuleeta okunakuwala naye okw'omubiri okunakuwala okw'omubiri kuleeta kufa naye nga mu byonna musumba ekyali kiriwo bwali bujeemu bwange bwa butakkakkana okugonda n'okukkakkana nga bibagamba okusooka ampuliriza kati nno ng'eri bali abaagonda ne bakkakkana Katonda abakolera ebinene bwe tujja otandikira tujja kutandikiraawo naye njagala otuddiremu n'abo boonoolabanga abalala ogjeeku bano abalokole abayitawo naye ate oneerewalabanga abalala nina abalala be nalabanga bo tebamanyi Katonda nga bo tebamanyi Mukama naye nga bitambula beeyongera bweyongezi buli kaseera buli kadeki embeera yange neerawukana nnyo musumba njagala omaliriza ebigambo by'omukulu ono bw'abadde ayogera tesifayinga omaliriza eruddaawo naawe okubire tumalire awo ebigambo bibadde bingi naye ngenda kambifunze nnyo everything that the pastor told Joel came to pass. He lost his empire and his life was almost ebbing away. He contemplated committing suicide and he began living a life of disgrace simply because he disobeyed. He couldn't tarry in the presence of the Lord. He couldn't keep in the presence of the Lord because he thought that probably God would prosper him because of his hard work. As a man, he wanted to feed his children. He wanted to take care of them. So most of the time, he could spend it toiling and moiling for his own children until he came to his wit's end. And he says all this happened because he was disobedient. I want to emphasize this as well. The Bible says, if you obey, you will eat the fruit of the land. There is something that has to do so much with obedience. One day Jesus said, now that you know these things, blessed are you if you do them. It is one thing to know something and it's another thing to do it. If you know something that is godly, do it, then you get God's blessing. Because obedience is better than sacrifice. I want to end like this. Men who are there, you're hearing these things, such a testimony. It's really moving. I believe so many of you are watching us right now. You can feel with them.
you can reflect even on your life and say, I'm actually going through the thing that he's going through. But there is a good thing about this. He has a testimony. It means God can always raise someone from the dust and make him sit with a princess. If you do what is right, you'll be accepted. May God bless you. Wow, that was wonderful. Mikwano twagala tumalira erudda wano. Era nga ngendo gamba bakono abasiibule. Waliwo ekigambo ekikulu ekyogeddwa erudda awo. Nti Katonda ayagala tutambulire mu pulaani ye. Tuva mu pulaani zaffe ne tudda mu yiye. Atunokolayo, atujjayo, atukutulayo engeri ya Ibulayimu, atusimbe bwe tulina okubeera nga tusimbibwa. Ennyiriri ziri mu Isaaya eyo ezigamba nti ebbumba lisobola okugamba libumba nti Loza Isaaya obesula emu. Ne Baluumi esula nga ya mwenda. Ebbumba terisobola kugamba libumba nti nedda. Obulamu bwaffe bwonna bwazimbirwa ku Mukama. Omusajja ali eyo atulaba n'omukazi ali eyo atulaba. Manyi nti oyamba ku musajja mu lugendo luno lw'okutambula. Era manyi nti ekyenyiga omusajja naawe kikunyiga. Naye tukwebaza Katonda kubanga omukutu guno guguddwawo abasajja bano balina ebyama. Twogere obeeko w'otandika mu lugendo luno okulunyweza mu bulamu. Tekisoose gy'oli. Kyabaawo eri abantu. Naye abaakiyita bwakubuulira olugendo lwanguwa kubanga waayise agamba nti weteraawo dde wano. Mukulu Buyanja. Tumira wonzikira abantu bano tubalize. Mbebaza basebo abadde batulaba. Era nsaba omwoyo wa Mukama n'amaanyi ago agaazuukiza Yesu mu bafu gabayiseewo gabawanguze mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kye mbagamba kiri ekintu kimu. Tetutambulira mu bulamu bwa pretense. We should not walk in the life of pretense. Let us live our real life. Our real life, and let us accept it, and let us obey God, and calm down, and just humble yourself unto the Lord, and He will do great things for you. Do not be busy for God. Be busy, so busy in your stuff, and forget you don't spare time for God. Yeah, and you don't spare time for God. One day you will know you'll know the value of what I'm telling you. If you have not reached that moment, those who are there, please don't continue twagala nnyo okubeera nga tweyongera okubanga tubeera busy nnyo naye ng'ate ne wooba oli busy nnyo tosobola kufuna. So kiba kisaana n'ojja n'okkakkana eri ebyo byonna abirina. Mukama abawe nnyo omukisa. Mukyala wange nkwagala nnyo n'abaana bange. Yesu abawe omukisa. Webale njo webale ddala mukulu Musumba. Muzika. Kampunzike. Mwebale nnyo mwena abadde batuwuliza era batulaba. Mukama abamanyi era afaayo. Ekigambo kya Katonda kigamba nti omutuukirivu agwa emirundi emeka? 7. N'emirundi gyonna akola ki? Amusitula. Gwagamba nti naggwamu nakoowa Mukama asobola okusitula. Yimuka nate tonsekerera ne bwe bangudde Katonda wange ananyusa. Mukama agenda kuyimusa. Naye akuyimusizaawa akuyimukisiza mu kubeerawo kwe. Mukama awenye omukisa. Nange ntumira family yange, mukyala wange, abaana, tumira abasajja bonna n'abasumba bonna. Batumidde nnyo, kutumidde Samuel Sentongo, Israel, ntumidde ani omulala. Kutumidde Kasiri. Kutumidde. Baatulaba bangi nnyo tumanyi nti Isaac akutumidde nnyo. N'abalala mwenna tujja kubanga tubalabye busuula. Mukama akuwa omukisa. Tubabaza Katonda olw'ezzadde eryo. Mukama abakuume mwenna. Katwebaze. Kitaffe ayinza ebintu byonna Mukama tukwebaza. Otukoze bulungi nnyo nnaku olwaleero. Mukama kwe kusaba kwaffe era kwe kulaajana kwaffe. Mukama nti ekisa kyeyongere eri ennyumba ey'okukkiriza naddala eri abaami Kitange Omusumba omulungi. Mukama tusaba tutambulire mu kkubo lyo kubanga omuntu yenna gwe wateekateeka obulungi bw'ayiringitira mu lugendo lwe Kitange Omusumba omulungi Mukama wange olulwo atambulira ddala mirembe mukwano gwange. Kyenva nsaba obukuumi era ennyumba z'abasajja n'abakazi bonna abali Kitange Omusumba omulungi Mukama. Ekisa kyo Mukama kyeyongere eri buli muntu yenna Mukama wange atulabye n'awulira ebigambo bino era n'abikkiriza. Tusaba omukono gwo ogw'amaanyi gumukolere. Kono gw'amaanyi gwerambike gy'ali era muzze mu kkubo eryo Mukama
n'okukkiriza kukweyongere nga lunaku olukya kitange omusumba omulungi ng'akimanyi tetutambula lwakulaba naye tutambula olw'okukkiriza n'olwekyo kitange omusumba omulungi Mukama tusabye bitono ne tukkiriza tebingi ogenda kubikola olinnya eddungi lya Yesu Kristo Mukama tusabidde amen mwebale nnyo mwebale ddala Mukama abawe omukisa